mwebale kulaba n'okugoberera. Zero musamuzire mchenda mokaga nkaga mwanana tano mobili. Namba kujanjabibwa bulwadde bwa ulcers kusa n'okusala omugejjo. Oyagala kujja kola obutolo ka mikono oliwerewe gwange ddala lisobolera ddala okutuukako yonna yonna gyona aboli. Kati munamawulire wa Bukedde amanyikiddwa nga Mukasa Kivumbi. Ono yawonedde watono okubanga mwattu attibwa abajambula abamusazeeko mu takisi mwe yabadde. Bwe batyo ne basobola okubanga bamutuga kussa n'omukuba era ne bamusuula ku luguudo. Munamawulire ono kiraga nti nno bamubidde mu bitundu byeyo erugazi. Ono basobodde okubanga bamutuga kussa n'okwagala omutta. Okitegeera kyazze kitya? Mu bigambo bye anyumya n'agamba nti yasobodde okubanga alinnya takisi. Takisi eno yabadde eva mu bitundu by'Ekitega ng'egenda Namagunga. Era we yagiyingiridde mwabaddemu abakyala babiri kuno kossa n'abasajja ewamu abasatu. Okifuna bulungi nnyo. Era bwatyo mu kulinnya basobodde okubandooza nga bamugamba asse endabirwamu. Kati mu kwagala okussa endabirwamu yagenze okulaba ng'omuntu amuliraanye waneeno amwekulukuunyaako nnyo. N'amagamba bannange waliwo obuzibu, awo yategeredde nti ali mu ttagali era ali mu buzibu. Agamba nti bakutte ekigoogwa ekiringa eky'ettundubaale, baki basaze ku ttundubaale ne batandika okumutuga. Mwattu n'asobola okukozesa guno omukono oguteekayo okwerwanako atandike oba asigale nga kyassa bulungi nnyo okusobola okutaasa obulamu. Yagenze okuwulira ng'omukyala omu ku baabadde mu takisi agamba driver nti kati aha awo mufumite. Wano yategeredde nti obulamu bwe kati buli mu lusuubo era n'alaba ddereeva nga ajjayo ekiso. Wakati bino byonna bwe byabeereddewo emmotoka yabadde tedduka na sipiidi ziwera 10. Okiwulira yabadde etambula mpolampola ng'ate aweraga nti eringa etambulira mu busubi. Bwe batyo basobodde okubanga bamukuba era ne baggulawo oluggi ne bamusamba mu kwagala okufuluma ne yeekoona wano ndowooza ku kintu ky'omulyango ogwo kuba yabadde atudde maaso. Ne yeekoona mwattu n'avaayo n'asigala nga yeetegereza emmotoka gy'ataasobodde ndowooza kukwata bulungi nnyo. Era olwavuddewo awo n'ayolekera mu ddwaliro oba ne bamutwala mu ddwaliro. Era eddwaliro lino gye baamututte erimanyikiddwa nga Kawolo Hospital. Eyo kati jajjanjabibwa oba jajjafuna obujjanjabi. Binonono awo byabeereddewo byabaddewo ku lunaku lwabadde lwa Sande. Kitegeeza kati wakayitawo ennaku nga ssatu omwami ono yasobodde okubanga asimatukira. Era RDC w'e Buikwe yasobodde okubanga amukyalirako omukyala Jane Francis Kagayi. Yasobodde omukyalirako n'abaako n'akasente akatonotono kamuwa. Ono mwe basobodde okubba bamubyeko essimu ne bamubbako kamera kossa n'ebiwandiiko bye. Kati simanyi oba ebiwandiiko mubyagazaaki kuba kati munnamawulire aba n'endagamuntu aba ne idea station n'ebirala. Kati kitegeeza ekibeera kifiiriza. Nonno bwe yagenze ku poliisi okweripootinga bamugambe kituufu. Yagenze ku poliisi ya Lugazi ne bamugamba kituufu ku luno oluguudo obubbi bw'okubba oba abantu okubbira bannaabwe mu takisi bweyongedde era bangi bye babbirako. Kitegeeza nti kati ono kiba kikakatako gavumenti oba poliisi okusobola okulaba ng'ekendeeza ekikolwa ekyo oba mwetega ne mumanya nti muli nyezo takisi mwattu we batuuka okwambushinga ng'oyinamu ekisi ne tusobola okuba nga tukwata abantu ng'abo wasikiwawo obaamu ne kapisito ko ne batandika okutuga n'oba okubyeko omu omukono n'oba ng'oba obasonzeemu n'owagala mu gipaakingi sikiwa nti basobola okukola ekiddako. Abantu ne batandika okukwata bayinza okwesanga ng'obubinja bulinga buna oba butaano be batigomya oluguudo olulamba.
So ngatoro lugudo matu. Lutu wala abantu banji nyo, lutu wala ebyamaguzi bingi nyo. Okufurumya n'okuyingiza. Kuba ye Mukasa Kivumbi alaga nti taxi amubadde bamuwambidde yabadde nkadde ng'ate evumira waggulu nnyo. Kitegeeza nti kati poliisi mu bitundu eyo musobole okuteekamu amaanyi okulaba nga mwattu mumanya baani ababbira abantu mu taxi. Kati abo oba oyo nga tumutaddeko ku bbali Munamawulire, by the way, twebaze Katonda nti wasobodde okubanga owona. Nga tugenzeko wali eri Karamoja, omwami amanyikiddwa nga Epewu Richard. Ono ayina abaana babiri. Abaana babiri, omu atemera mu gy'obukulu 11, omulala atemera mu gy'obukulu oba mu gy'obuto 9. Yes. Kati omwami amanyikiddwako nga Babu Ali Emali. Ono yasobodde okuba ng'agwikiriza okuba n'abaana babiri nga bali mu kasikosiko. Bano kiteeberezo okuba nti no taata waabwe Richard Epewu yabadde agezaako okwagala obba ssaddaaka. Era nga sengenge wano mu Bulago gwe badde bagezaako mubatugisa. Babatugisa sengenge basobole okuva mu bulamu bw'ensi. Era mbufunze tujja kugamba nti nno babadde baagala kuba ssaddaaka. Kitaabwe kenyini abazaala. Nonno ono we yakwatiddwa yasobodde okubanga akaaba amaziga agali awo n'atandika n'okugamba nti ye tasobola kugezaako kutta baana. Abaana balabiridde okuva ku lunaku lumu okutuuka kwegyo emyaka, ate lwaki yali badde abatta mu kiseera kineeno ng'ebbanga eri amabega lyonna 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 babaddengawo nga tagezangako kubatta. N'agamba nti byakumuwayiriza wabula ye ate yayumiriza maama waabwe. Ye yasinze lumiriza maama waabwe. Maama waabwe ng'agamba maama waabwe abaana ayinza n'okuba nga yalimu ebyo ebintu kuba ye muntu asinga okwenyigira mu bintu by'okweraguzalaguza. So far byebyo ebiriwo ebiri saidi ze ye Karamoja. Kati gwe weebuuze mutuufu lwaki obeera osaddaaka abaana beweezaalira. Nonno abantu babawabya nnyo bannaabwe. Omuntu n'abeerawo n'agamba nti mutuufu kola bwoti ne bwoti mwojjo yita okufuna ssente. Omuntu n'agamba waayi ndizaala abaana abalala nga ngaggawadde. Naye sometimes ebyo ebintu si birungi kuba oluusi n'omusawo abeera abakutumye ayinza okuba ng'akyasula mu kasiisira. Segaba muli Shirigema, mannya gange mwekumire ku Ugandan Lifestyle.